Yesu Kristo yeebazibwe bantu ba Katonda abalungi. Mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yesu Kristo ke kakubo akatono akatutwala mu ggulu era akalabibwa abatono ddala era akatambulirwako abatono. Omwoyo Omutukuvu ye muyambi waffe kakubo ako. Omwoyo Omutukuvu ayamba mmeeme. Emmeeme Omwoyo Omutukuvu gy'ayamba era emmeeme y'ewulira okuva eri Omwoyo so omubiri guno. Kati buli ayogera Yesu Kristo naye nga takimanyiiko nti emmeeme y'ewulira, kyangu nnyo okuteebereza n'omubiri n'atandika n'okukuba obufaananyi obwa Yesu gw'asuubira omubiri era n'atandika okuba ng'asaba gw'alowooza nti asaba mubiri naye nga Kristo mwoyo era naffe tumusaba mu mwoyo. Olwaleero tugenda kwogera ku bubaka ku kuwuliziganya ne Katonda, okuwuliziganya ne Katonda nga twogera naye, naye n'atuddamu. Okuwuliziganya ne Katonda osobola okuba oba ng'osaba oba kubanga jjukira nti eno ensi gye tulimu ejjudde ekizikiza. Omulabe Sitaani afuga ensi eno azibye amaaso entegeera y'abo bonna abatakkiriza. Tazibye buli omu, wabula abo abatakkiriza nga bwe tukiraba mu Bakkolinso ekyokubiri nnya olwokuna. Katonda w'omulembe guno azibye amaaso entegeera y'abo abatakkiriza. B'azibye amaaso abatakkiriza. Naye abakkiriza, ekigambo ekyo kye bakkirizza kye kitangaala munda mu bo mu mmeeme, ekimulisiza emmeeme n'eraba gy'eraga, n'eraba akakubo kw'etambulira. Ekigambo kya Katonda. Tugenda kwogerako ku ngeri gye tuwuliziganya ne Katonda kubanga eno ensi ye Sitaani ky'ayagala, ayagala abantu basinze nga ye Sitaani bw'ayagala. Nga bwe mulaba Sitaani bw'ateekawo enteekateeka abantu batendereze nga bw'ayagala, basinze nga bw'ayagala, n'ekituuka ku kwogera ne Katonda aba ayagala abantu bakole ye nga Sitaani bw'ayagala. Ky'ova olaba n'ennimi nnyingi abantu ze bakozesa mu nsi, already Sitaani abeera mabega nga yateekawo ebigambo bye by'ayagala abantu bakkirizeemu nti kye byogera kye bitegeeza. Okutandikira ku kigambo ekyo okusaba, kuba wano okusaba omuntu alaba nga nga w'onaagenda n'ogamba omuntu nti mpa ku kino, mpa ku kino ng'osaba omuntu oyo. So nga okuwuliziganya ne Katonda kisukka mu kugamba mu kusaba obusabi nti mpa kino mpa kiri. Sitaani nga ky'agenderera abantu buli lwe bagenda mu maaso ga Katonda babeemu endowooza nti bagenze musaba bagambe mpa ennyumba, mpa renti kuba bamanyi kusaba nti mpa, mpa, mpa. So nga kirimu amakulu mangi oba owuliziganye ne Katonda oyogera Katonda n'akuddamu. Naye ggwe okutegeera nti Katonda akuzzeemu olina okuba nga omanyi eddoboozi lye, ng'owulira ekigambo kye. Ekigambo kye ye mwana we Kristo. Oyo atawulira Kristo tawulira kigambo kya Katonda. Ate Kristo gwe twogerako mwoyo. Ababuulizi bangi aboogera ku Kristo naye nga gwe boogerako engeri gye bannyonnyola boogera ku w'omubiri. Naye Kristo mwoyo era naawe omuwulira, omuwulira ng'oli mu mwoyo. Kati ayogera ne Katonda, awuliziganya ne Katonda. Kuba mumanyi nti waliwo omubiri, emmeeme n'omwoyo. Kaakati omubiri si gwe guwuliziganya ne Katonda. Kati ye Sitaani ky'ayagala abantu balowooze nti omubiri guno gwe gugenda mu maaso ga Katonda ne guwuliziganya. Katonda mwoyo, era omwoyo gwe guwulira okuva eri Katonda. Kati Katonda ky'ayagala, ayagala tutegeere nti ffe kennyini mmeeme y'erina okuwuliziganya. Kati emmeeme nayo okuwuliziganya erina kusooka kubeera mwoyo, ewuliziganye ne Katonda omwoyo. Kati emmeeme eno erina okusooka ezaalibwa omwoyo. Yesu ky'ayogerako mu Yokaana ssatu olwokutaano okuggyako ng'ozaaliddwa omwoyo, ayogera na mmeeme. Kati bino byonna omuntu waba tannabitegeera n'agenda bugenzi kusaba, amaliriza ali mu kuwuliziganya ne Katonda mu ngeri Sitaani gy'ayagala. Kuba ye Sitaani ayagala ensi eno erowooze nti Katonda olina ekifo ky'olina okugendayo gy'omusanga n'ogenda n'oyimirira awo, era nga buli omu owulira agamba ngenze ku kyaki kusaba, kaŋŋendeko ku kyaki nsabe. Kale ate bo abaweereza sitaani boogera naye wonna we babeera, bonna bonna we babeera munda mu bo basobola okuwuliziganya ne bamanya babagamba kino. Naye ng'ate ye sitaani ayagala abantu balowooze nti okuwuliziganya ne Katonda olina okudduka mangu ogende osule ku kyaki osobole okusaba. Kati nga sitaani aleetawo endowooza mu bantu nti aa bw'obeera ewaka Katonda aba takuwulira, bw'obeera wano olina kudduka misinde, era ng'ebalaba ku kyaki ebalaba tebakyakulaba nga bagamba e ono yagwa n'okusaba takyasaba, nga kyebategeeza tokyawuliziganya na Katonda kuba togenda mu kifo kiri kye balowooza nti Katonda w'abeera. Ebyo byonna tebitandise kati, byava dda. Teri kintu kipya kiriwo kati ku nsi nga kipya. Aa, byonna tebyalangirirwa, byonna byonna buli ky'olaba. Sooka ojjukire ku kiseera kya Isaaya, mu Isaaya 58 okuva ku lw'omusanvu paka ku lw'omwenda. Abantu nga basaba Katonda tebamulaba, naye nga bamanyi Katonda ayogera ne Isaaya. Kati mu Isaaya 58 okuva ku lw'omusanvu paka ku lw'omwenda, Katonda ng'ayogera n'agamba eno si y'engeri gye njagala, naye nga ayogera mu ngero n'agamba bw'onaakola okwagala, bw'onaakola okwagala ekitangaala kyo kiryoke kikuviireyo ng'obudde obw'okumakya, olwo Katonda omuyite akuddemu. Naye ng'abyogera mu ngero ng'abalaga okwagala, naye okwagala okwo abantu bangi kye batamanyi, ayogera na mmeeme. Katonda ayogera na mmeeme. Buli kigambo Katonda ky'ayogera kiwangula mmeeme, kinoonya mmeeme kigiwangule eve mu kufa, eve mu busibe, mmeeme eno. Kati bw'osoma ng'omanyi agamba mubiri, oba tonnategeera ki Katonda ky'agamba. Kati ekigambo ky'okuwuliziganya ne Katonda, wadde mu lulimi bakozesa okusaba, okuwuliziganya ne Katonda ki olina kusooka okwezuula n'omanya nti oli mmeeme, n'omanya emmeeme eyogera etya, era ewuliziganya etya n'omwoyo, esooke efuuke omwoyo eyogere n'omwoyo, naawe ng'oli mwoyo. Y'ensonga lwaki bingi Kristo by'atuyigiriza, aba atulaga engeri tusooke tukule mu mwoyo, tubeere mwoyo, twogere n'omwoyo. Era olugero lwonna lwe tulaba nga mu Yokaana, Yokaana okuva nga Yokaana, Yokaana, Yokaana chapter 4, Yokaana essuula ey'okuna okuva ku lunyiriri nga awo lwonna lwakubiri wonna wonna. Awo wonna Yokaana essuula ey'okuna we boogerera ku mukyala oyo eyali Yesu gwe yasisinkana ku luzzi n'ayogera naye. Awo wonna Yesu yali addamu ebibuuzo ebikwatagana n'okusaba, ng'ensi ensi yali yateekateeka yo ng'emanyi okusaba kuli mu mubiri, kuli mu kifo ekirabibwako mu mubiri nti awo w'osinkanira Katonda. Lwe luzzi lwe baali boogerako, oluzzi lwa Yakobo. Yesu n'asisinkana omukyala oyo. Omukyala ng'akiikirira ekkanisa. Ekkanisa egenda okugattibwa ne Kristo babeere omu. Kati omukyala ye ng'amanyi amazzi bagakima ku luzzi lwa Yakobo lwe yalekera omwana we Yosefu, Joseph. Kaali kabonero nti Kristo bw'ajja, ajja eri ekkanisa, azze eri omukyala ono. Omukyala ono akiikirira ekkanisa. Omukyala ono yali akiikirira ekkanisa egenda okubeera kimu ne Kristo, nga Kristo ekimuleese ekkanisa eno ey'omubiri agifuula ey'omwoyo. Omukyala ono eyakolebwa okuva mu lubiriizi lwa Adamu, Kristo ng'azze amufuule ow'omwoyo abe nga takyali eky'omubiri, ng'ekkanisa eri mu mubiri. Era w'owulira ebigambo byonna Yesu bye yayogera, lwali lugero nga lulaga Kristo azze ekkanisa agizze mu mwoyo eve mu mubiri. Kubanga omukyala ye kkanisa egenda okugattibwa ne Kristo. Era Kristo ky'ava agamba omukyala nti genda oyite bbaawo, nga ky'ategeeza nga olwo aba abuuza ekkanisa ani akulembera. Kuba omwami alina okukulembera omukyala. Era ddala omukyala nga talina mwami omu waati gw'amanyi nti ono. Kaali kabonero nti ekkanisa ey'oku nsi yali terina agitwala, kati nga Kristo kye kimuleese nga gwe mutwe, alage ekkanisa ekkubo ng'omwami w'alina okugondera mwami we n'amulaga eky'okukola. Kati omukyala okulaga nti talina bbaawe amanyiddwa nti y'ono bw'ati, kaali kabonero nti ekkanisa terina agikulembera. Era ky'ova olaba Yesu n'amugamba mu Yokaana nnya okuva ku lwabiri mu ebbiri paka abiri mu nnya, Yesu n'amugamba nti ky'osinza tokimanyi. Yali aga, olwo Kristo yali ayogera na kkanisa nti kye musinza temukimanyi. Kati Yesu Kristo bw'olaba mu Yokaana nnya okuva ku 25 paka ku 26, Yesu n'agamba nze wendi oyo, kuba omukyala yagamba nti oyo Kristo bw'anajja ajja tuyigiriza buli kimu, nga kitegeeza nti ekkanisa erina essuubi nti Kristo alijja aliyigiriza buli kimu. Kati mu Yokaana nnya 25 paka 26, Kristo agamba omukyala nti nze oyo, nze oyo, nga Kristo ali mulaga nti oyo gwe mulinda ye ye gw'ayogera naye. N'ebino ebigambo byonna nga bya lugero. Era n'eno message gy'owuliriza towuliriza mulundi gumu, ddayo oddemu otuule owulirize emirundi egiwera ekigambo kisobole okuyingira mu ggwe, kibeere kitundu ku ggwe. Kibeere kitundu ku ggwe bantu ba Katonda abalungi, kuba bangi bagenda kulekebwa emabega kubanga munda mu bo tebalina kigambo kya Katonda. Nga ekigambo kyatuweebwa naye ekigambo tekyabagasa. Baawulira naye tekyabagasa munda mu bo, tekyayingira mu bo. Kati nga buli atayina kigambo kya Katonda waakusaanyizibwawo. Nga bw'olaba mu kuyitako, buli luggi olutaaliko musaayi mu Passover baafiirwa omwana oyo mubereberye. Kaali kabonero akalaga nti buli awataabe mazima. Kati n'ekigambo bwe kiba tekiri munda mu ggwe, kati bw'owuliriza, ddamu owulirize ekigambo kiyingire munda mu ggwe. Bwe kiba tekiyingidde mu ggwe, ne w'okuŋŋaana n'abantu emirundi emeka olunaku lumu mugenda kwawukana, kubanga ekigenda obbaawula amazima gagenda kuba tegali mu ggwe. Nga olaba Katonda bwe yalagira amazzi geeyawule ku mazzi agaali waggulu mwe yatonda eggulu, agaasigala wansi mwe yatonda ensi. Kati era Katonda agenda kwawula eby'ensi ku by'omu ggulu. Buli atalina kigambo munda mu ye, ekigambo kigenda mumusalira omusango kuba munda mu ye tekyalimu, ate ly'ekkubo. Tugenda kwogera ku ngeri gye tuliziganya ne Katonda, naye bino byonna omuntu alina okubitegeera, ategere oo bwe kiti bwe kiri. Kati Kristo okwogera n'omukyala oyo mu Yokaana ssuula ey'okuna awo wonna kyali kitegeeza Kristo kwogera na kkanisa agirage nti okusinza kuli mu mwoyo ne mu mazima. Kuli mu mwoyo ne mu mazima. Olwaleero bwe twogera ku kusaba oba okuwuliziganya ne Katonda, bangi bakitegeera mu ngeri ya njawulo. Waliwo abasaba nga bo bali mu mubiri ate nga tebakimanyi nti bali mu mubiri, nga tebakimanyi nako, naye bo nga bakimanyi nti aa bali n'omwana wa Katonda, naye nga bali mu mubiri, nga byonna byonna bye bakola bali mu mubiri, naye nga tebalina kye bamanyi, naye nga bo bamanyi bali n'omwana wa Katonda. Ebyo byonna byonna Yesu yabiranga dda mu bye yayogera mu bikolwa. Era ekimu Yesu kye yakozesa okulanga nti bamu balisuubira nti bamulina naye nga tebamulina, naye olunaku lwe balirowooza ku ky'okukula mu mwoyo bazuule Katonda, bazuule Kristo mu bo, olunaku lwe baliyagala okulinnya olusozi lwa Katonda genda e Yerusaalemi, lwe baliyagala okugenda Katonda waali. Kubanga jjukira, bwe twogera ku Yerusaalemi, Yerusaalemi kasozi, ate Yeriko kikko. Kati nga wolaba mu lugero lwa Omusamaliya omulungi, oli yali atambula ng'ava Yerusaalemi adda Yeriko, kitegeeza yali mu mwoyo yali agwa. Kati we twogera okugenda e Yerusaalemi, twogera ku kukula mu mwoyo. Okukula mu mwoyo, akaseera k'osalawo n'ogamba nee nedda, kandabe nga nange mu mwoyo nkula, ng'ovudde ku biri eby'okubala emyaka gy'omaze mu buweereza, eby'okubala abasajja ba Katonda ab'amaanyi b'omanyi nga ggwe kw'obalira n'omanyi okuze mu mwoyo. Twogera lw'osalawo n'ogamba okule mu mwoyo. Kino Yesu yakitulaga mu Lukka, ng'atulaga ku ky'okukula mu mwoyo, n'ekirala ng'atulaga nti lw'osalawo ogende okule mu mwoyo, ogende Yerusaalemi, lw'ozuula nti bulijjo Yesu tomulina, bulijjo omwana wa Katonda tomulina, naye ng'obadde osuubira omuyina. Era ky'oba olaba baakozesa Joseph ne Mary abaali bamanyi obulungi nti Yesu, nga bamanyi mwana waabwe, Era nga n'abantu bonna bamanyi nti Yesu oba omunoonya ogenda wa Joseph ne Mary gy'osanga Yesu. Naye nga bo bamanyi eyo gy'ogenda n'osanga Yesu. Naye tulabe, bwe tulaba nga mu Lukka, muwulirize bulungi, Lukka essuula ey'okubiri okuva ku lunyiriri 41 paka nga 52 awo. Tugenda kwogerako Yesu yalina emyaka 12. Yesu yalina emyaka 12. Kyagenderera, Katonda yakigenderera Yesu abe n'emyaka 12 ng'atulaga nti wano ali muto tannakula kutuuka kuweebwa obusika. Y'ensonga lwaki Mukama atulaga kino ng'alina ne ky'atulaga eky'okukula mu mwoyo, nti lw'osalawo okule mu mwoyo ajjule mu ggwe, Kristo akule mu ggwe, lw'osalawo n'ogamba ka kibe nga kye kigendererwa kyo, ogende wali Yerusaalemi Katonda, kubanga Yerusaalemi ekiikirira ekibuga kya Katonda awabeera bamalayika abatabalika. Ky'ekyo ky'olaba kye boogerako mu Baebbulaniya, Baebbulaniya 12 olw'abiri mu ebbiri. Baebbulaniya 12 olw'abiri mu ebbiri, ojja kulaba nti Yerusaalemi baaboogera ku kibuga kya Katonda ekyo ekirimu bamalayika abatabalika. Boogera ku kibuga ekiri ku lusozi mu Matayo 5:14, ate ekibuga ekyo nga ye ggwe, kiri munda mu ggwe, ye ggwe. Kati katulabe ku Joseph ne Mary bwe baali bagenda e Yerusaalemi ekyaliwo. Ojja kulaba nti tutandikire mu Lukka ssuula ey'okubiri olunyiriri olwana. Tulaba nti omwana ono Yesu yakula n'aba w'amaanyi mu mwoyo, mu kumanya, n'ekisa kya Katonda nga kiri ku ye. Kubanga twogera ku kukula mu mwoyo, Mukama kino yakikozesa nga tulaga kukula mu mwoyo. Omwana ono akula, aba w'amaanyi mu mwoyo, mu kumanya, n'ekisa kya Katonda ku ye. Bino bye bibeerawo Kristo w'aba akula munda mu ggwe. Weeyongera mu mwoyo, okumanya, n'ekisa kya Katonda. Ggwe n'okimanya, n'abakwetoolodde ne bakimanya. Kati bwe tusoma Lukka bbiri olwana mu ebbiri, we yalina emyaka 12 ne bagenda e Yerusaalemi. Kati y'ensonga lwaki obwedda njogera Yerusaalemi, nti we baasalawo nti bagende e Yerusaalemi. Yerusaalemi yali ekiikirira akasozi awabeera ennyumba ya Katonda, awo wennyini Yerusaalemi akasozi. Bwe baasalawo bagende, era bwe baasalawo bagende ne batuuka ekiseera nga kubanga Mary yali tamanyi nti omwana tebamulina, bo okusooka baali bamanyi nti bamulina. Olaba nga tutandikire ku Lukka bbiri olwana, omwana n'akula n'aba mugumu mu mwoyo, n'ajjuzibwa okumanya, n'ekisa kya Katonda nga kiri ku ye. Ekyo kye kibaawo nga Kristo akula munda mu ffe. Omwana gwe boogerako ye Kristo munda mu ggwe, era ye mwana abakyala gwe baali bakaayanira. Sulemaani n'atuuka okugamba baleete ekitala tusale mu mwana. Maama omwana omutuufu n'agamba temumusala. Era kyali kiranga Kristo omwana wa Katonda mu ggwe. Abakyala babiri baali bakiikirira ekkanisa ku nsi ebbiri. Waliwo abali mu mwoyo, waliwo n'abali mu mubiri. Naye bonna bagamba balina omwana wa Katonda. Katula mu Lukka bbiri olwana mu ebbiri, omwana ono bwe yalina emyaka 12 n'agenda ne bagenda e Yerusaalemi ng'enkola bwe yali ey'embaga feasts, kuba jjukira embaga zino zonna feasts zaali ziranga Kristo. Embaga zonna twazoogerako, embaga ey'ensiisira, byonna byonna byali biranga Kristo. Kati nabo baali bakola ebyo ebyalangibwa ebiranga Kristo nga bagenda e Yerusaalemi. Era nga yonkubidde Yerusaalemi ekiikirira ekibuga kya Katonda awali bamalayika abatabalika, nga bw'olaba mu Baebbulaniya 12:22. Era Yerusaalemi kasozi kakiikirira okukula mu mwoyo, nga w'olaba mu lugero lw'Omusamaliya omulungi. Kati wuliriza wano mu Lukka 2:43, we baali nga batuukirizza ennaku, nga ennaku nga ziweddeyo, nga baali baddayo, omwana Yesu Kristo n'asigala emabega mu Yerusaalemi. Kabonero akalaga nti w'ogenda Yerusaalemi w'osanga Kristo. Ye yasigala amabega. Kati bo okuva Yerusaalemi kabonero nti mu mwoyo ate bali mu kukka. Naye baabadde basazeewo okugenda Yerusaalemi. Era olw'okuba baali bava Yerusaalemi ng'omwana Yesu Kristo asigaddeyo, maama we tebaamanya nti omwana asigaddeyo ne Joseph. Kabonero akalaga nti bw'ogenda n'otandika okunoonya Kristo akule mu ggwe, lw'okizuula nti tomulina, naye ng'ensi yonna emanyi omwana wa Katonda omulina, era bulijjo okusinziira ku by'okola ne by'oyogera bamanyi omwana wa Katonda omulina n'enjiri gy'obuulira. Kati ne Joseph ne Mary awo we baategeerera nti omwana tebamulina, naye nga balowooza bamulina, era tebaakimanya nako nti omwana tebamulina. Kiri mu Lukka 2:43. Kati n'ekkanisa weebeera nga bulijjo balina bye bakola, balina bye bakkiriza, naye lwe basalawo bagende wali mu bwakabaka obw'ekitangala awali bamalayika abatabalika, nga tulaba Baebbulaniya 12:22. Yerusaalemi lw'otegeera nti omwana wa Katonda tomulina, naye ng'ate obadde tokimanyi, nga ne Mary ne Joseph bwe bakizuula nti omwana tebamulina, naye nga bo batambula bamanyi bamulina, naye nga tebamulina. Gano ge makulu nti n'okwogera ne Katonda, n'okusaba, n'okusinza, ebintu bingi abantu babikola nga basuubira Kristo bali naye, naye nga tebali naye, nga babikola mu mubiri, nga si kuba buli kye tukola Kristo alina okuba nga yakikola mu ffe ffe nga tuli mubiri gwe. Kakitegeeza lw'osalawo olinnye akasozi ka Mukama okule mu mwoyo ogende wali Yerusaalemi, lw'okizuula nti omwana wa Katonda gw'olowooza nti omuyina, n'abantu balowooza omuyina, lw'otegeera nti tomuyina. Lw'otegeera nti tomuyina. Era y'ensonga lwaki bangi akugamba nze mbadde mulokole ebbanga, naye nnina ebigambo bye nnawulidde ne ntegeera nti kirabika sirokokanga. Makulu agalimu nti olwo mu mmeeme yakizudde omwana wa Katonda bulijjo tamuyina, nga Mary bwe yali atambula ne Joseph nga bamanyi omwana bamuyina naye nga tebamulina. Ekyo naffe kye kibeerawo, nga bulijjo omanyi oli mulokole naye n'otuuka n'obaako by'owulira n'ogamba naye kirabika ndokoke, mbadde mulokole ebbanga naye ndabika kati kandokoke. Kubanga okizudde nga bulijjo tokizuulanga nti tomulina, ate nga ye yeetaagibwa oba tomulina oba tolina Katonda, kubanga ye omwana wa Katonda, kye kigambo kya Katonda. Kati ggwe okugamba nti omwana tomulina, kabonero oba oli mu kugamba nti ekigambo kya Katonda tokirina. Kitegeeza ky'obaddenga nakyo olowooza kigambo kya Katonda tekibaddeemu mu ggwe, ky'ova ogamba yi ninga yakalokoka, ninga atabadde mulokole. Ky'oba oli mu kugamba nti ekigambo kya Katonda bulijjo tokirina era tokimanyi era tokiwulira. Ekigambo kya Katonda ye mwana wa Katonda. Katula mu Lukka 2:44. Tulaba nti bo baali basuubira nti omwana ali nabo, era ne batambula olugendo lwa lunaku lulamba nga bamunoonya. Baatambula olugendo lwa lunaku lulamba nga bamunoonya, naye abamunoonya Mary ne Joseph, ensi yonna ekimanyi be balina omwana wa Katonda. Ensi yonna ekimanyi be balina Yesu. Era nga gwe bakugamba nti bali mu kunoonya mwana, oyinza na kwewuunya, kuba ggwe oba omanyi anoonya Yesu yenna kasita alaba Mary ne Joseph aba amulabye. Ensi beerowooza nti be balina omwana nga tebamulina. Bo nabo nga baakakizuula nti tebamulina, tali nabo, ne batambula olunaku lulamba tebamanyi waali. So ng'ensi emanyi ono mwana waabwe, nabo bakimanyi mwana waabwe. Bino byonna birina amakulu, birina amakulu. Y'ensonga lwaki bangi bagenda kutuuka mu maaso ge, Yesu abagambe nti sikumanyi, saakumanya. Nga bulijjo babadde balowooza bulowoozi nti bamumina. Bino byonna byali birina kye bitegeeza ekkanisa. Era ebigambo bino biramu n'olwaleero. Ekigambo kya Katonda kiramu leero n'enkya na luli. Kitegeeza n'olwaleero waliwo bangi abasuubira nti omwana wa Katonda bamulina naye nga tebamulina. Bino byonna tubyogera okuteekateeka obubaka bwe tugenda okwogerako, tuwuliziganya tutya ne Katonda. Kubanga waliwo okulowooza nti owuliziganya osaba naye nga n'omwana wa Katonda tomulina mu ggwe, ate ng'omwana wa Katonda y'ali mu makkati gaffe ne Katonda yekka. Gwe tuyitamu. Ekyo ky'olaba mu Timoseewo ekisooka 2 olwokutaano. Waliwo omutabaganya omu wakati w'omuntu ne Katonda. Omu yekka omutabaganya ye Kristo. Kati bw'oba tomuyina, tolina ngeri gy'otabagana na Katonda, tolina ngeri gy'owuliziganya na Katonda. Kati kitegeeza nga tetunnatusooka kwogera ku ngeri gye tuwuliziganya ne Katonda oba okusaba oba ki, tulina okusooka tumanye omwana wa Katonda waali omutabaganya nga tetunnagenda, kubanga waliwo okusaba n'omanya n'oyogera ebigambo byo naye nga Katonda ye tomuwulira. Amakulu nti towulira kigambo kye, towulira mwana we. Bw'oba towulira kigambo kye oba toyina Katonda, oba tomuyina, kuba omwana we ekigambo kye mwe tuyita okutegeera Katonda. Bwe tumanya ekigambo kya Katonda tuba tuwulidde Katonda. Bw'oba towulidde kigambo kya Katonda oba towulidde Katonda. Katulaba wano mu Lukka 2 olwana mu ettaano, Mary ne Joseph bwe baalaba omwana ono nga batambudde olugendo lwa nnaku lulamba ne balaba omwana ono Yesu. Bwe baamulaba nga bazze bamunoonya, tulaba mu Lukka 2 olwana mu omukaaga. Bwe baamulaba kyabatwalira ennaku ssatu. Okumulaba kyabatwalira ennaku ssatu. Lukka 2 olwana mu omukaaga. Baamulaba nga wayise ennaku ssatu. Ennaku ssatu lugero lulina kye lutegeeza. Ennaku ssatu kye zitegeeza. Kankuwe ekyokulabirako. Olaba Enoka. Enoka yabeerawo. Enoka n'atambula ne Katonda. Enoka n'aba nga taliiwo. Gy'emirundi esatu. Yasooka n'abeerawo. Enoka lived. Enoka n'atambula ne Katonda. Enoka n'aba nga takyaliwo. Kikiikirira ennaku essatu nti wano ku nsi osooka kubeerawo. Tomanyi Katonda buli lunaku olusooka mu bulamu bwo. Olunaku oluddako ng'otegedde Katonda n'otambula naye, olwo ozudde omwana wa Katonda n'otambula naye. Olwo omuzudde n'otambula naye. Olunaku olwokusatu n'oba nga tokyaliwo, kuba omwana wa Katonda ekitangaala ajja, ekitangaala ne kyaka eri emmeeme eyo, emmeeme nayo n'ekuba ekitangaala n'ezaalibwa omwoyo, n'oba nga naawe tokyaliwo ofuuse mwoyo nga ye. Ge makulu agali mu nnaku essatu. Era kikwatagana ne Kristo bwe yali akyusibwa ku lusozi n'agenda ne Yakobo ne Yokaana ne Peetero, era basatu. Yokaana akiikirira okwagala, Peetero okukkiriza, Yakobo essuubi. Ng'amakulu agalimu nti bino ebisatu byetaaga okuzuula omwana wa Katonda tutegeere nti tuli naye. Okukkiriza kukuleetera okumulaba n'otambula naye, kuba otambula olw'ekyo ky'okkiriza, si ky'olaba. Kukkiriza kukuleetera okumumanya n'okkiriza nti ddala oli naye, n'okwagala ate n'essuubi. Kati bino byonna bintu bya lugero. Baazuula omwana oluvannyuma lw'ennaku ssatu. Kati naffe mu bulamu bwaffe kikiikirira nti osooka kubeerawo n'otuuka n'otambula ne Katonda ng'ozudde omwana we. Bw'otambula omu n'omwana we n'oba nga tokyaliwo n'okyusibwa. Kubanga ekyaleeta Kristo tukyusibwe tuddeyo mu kitangaala. Era mu kukyusibwa mu transfiguration, Musa yajja mu kyambalo kye eky'omuggulu eky'ekitangaala ne Eriya, akabonero akalaga nti Kristo ye yali atuukirizza ogw'okutukyusa. Kati zino ennaku essatu zikiikirira enkyukakyuka ebeera munda mu mmeeme. Osooka kubeerawo bw'ozuula omwana wa Katonda n'otambula naye, nga olaba Enoka yabeerawo. Enoka lived, Enoka walked with God, he was no more. Gy'emirundi egyo esatu kye kibeera mu mmeeme zaffe. Kati w'otuukira okuba osobole okuwuliziganya ne Katonda, oba oli mu kutambula naye, oba ggwe oli kimu naye, oba olina omwana we, ekigambo kye ekiddako, oba tokyaliwo, you are no more. Ng'ensi bw'ebadde ekulaba si bw'eri, nga tokyaliwo ggwe gwe bamanyi, nga tokyaliwo ggwe gwe bamanyi, nga tokyali oli gwe bamanyi, wabula kati ng'oli mu kukyusibwa. Era tulamuluka 2 olwana mu omusanvu, awo bonna abaaliwo ne beewuunya amagezi okutegeera kw'omwana ono, engeri gye yali ayogeramu ebintu bya Katonda, bonna bonna ne beewuunya. Kati wano Baali batulaga kukula mu mwoyo. Luno olugero lwali lwogera kukula mu mwoyo, era ebigambo bya Katonda bya lugero byakwekebwa. Tosoma busome n'ogamba Yesu myaka 12 n'ababulako, ate ne bamulaba n'ogamba, oh, baamulaba, awo n'ovaawo n'ogenda ku kirala. Jjukira omusajja oli eyali asoma naye nga by'asoma tabitegeera. Firipu n'ajja n'amubuuza, naye by'osoma obitegeera? Omusajja n'agamba, naategeera ntya nga tewali anyinyonnyodde oba ayongedde kungayidinga? Kati n'ekigambo kya Katonda, Omwoyo Omutukuvu alina otuluŋŋamya. Kati Omwoyo Omutukuvu akuluŋŋamya olina omwana wa Katonda kuba ly'ekkubo. Omwoyo Omutukuvu muyambi ku kkubo eryo. Era olaba naye baali balabye omwana ono. Kati wano Katonda alina ky'atulaga bwe tuba tulabye omwana wa Katonda nga tumutegedde munda mu ffe. Mu Luka 2:48 ne bamulaba. Maama we n'agamba nti taatawo nange tubadde tukunoonya. Mary yagamba ye n'omuwandiisi amuyita maama we, si Yesu yamuyise maama we, n'amugamba taatawo nange tubadde tukunoonya. Yesu n'agamba, muyinza mutya okunoonya? Temwategedde n'okukola emirimu gya kitange? Kati ye Mary alina gw'ayita kitaawe, ne Yesu ye agamba nino mbadde nina okuba nga nkola emirimu gya kitange. Ate ye Mary amugamba nze ne taatawo ne kitaawo tubadde tukunoonya. Ate Yesu ye agamba mbadde nina okukola emirimu gya kitange, ng'akabonero akalaga nti oli amunoonya si ye kitaawe, kuba ye Mary yamugamba nze ne taatawo tubadde tukunoonya. Ate Yesu ye agamba temumanyi nti mbadde nina okukola emirimu gya kitange. Tategeeza mirimu gya Joseph. Kaali kaba kabonero akalaga nti we tuzuula omwana wa Katonda, ffe bye tumanyi eby'omubiri bye tulowooza ye si kyali. Ggwe osobola okubeera awo nga waliwo alowooza nti oli mwana we mu mwoyo, naye ng'ate ggwe omanyi tulina kitaffe ali mu ggulu. Era waliwo n'omuntu asobola okubeera eyo n'alowooza ye ye taata w'abalokole bonna mu ggwanga oba ye jjajja w'abalokole. Ffe tumanyi kitaffe ali mu ggulu. Wano ge makulu agaaliwo nti mu mubiri waliwo abakulaba, waliwo n'ababeera eyo ku kyalo ne bagamba ku kyalo okwo musumba gundi ye taata w'abalokole bonna, ye yabotola ku kyalo okwo. Era weeyogera e Lubaga oba otegeeza gundi, bw'ogamba e Kansanga oba otegeeza gundi, bw'oyogera ku kyalo weekiti oba otegeeza gundi ye taata w'abalokole abeeyo. Ebyo ensi by'eba erowooza. Nga Mary bwe yagamba Yesu, olaba awo mu Luka 2:48, Yesu n'agamba nti temumanyi nti mbadde nina okubeera nga nkola emirimu gya kitange? Kale ate ye Mary ng'amugamba nze ne kitaawo tubadde tukunoonya. Kirina amakulu nti we tuzuula Kristo, ensi by'ebadde etuloolezaamu n'ensi by'ebadde erowooza nti be batutwala, ffe tuba tulina kitaffe ali mu ggulu y'atutwala. Era ono ow'oku nsi ne we tuli tamanyiiwo, ye abeera eyo ng'atunoonya, naye kitaffe ali mu ggulu tuba tukola mirimu gye. Eno ensi eba egamba ffe tutwala abalokole, abalokole bwenna mulina kukola kino, ffe tuba tumanyi kitaffe ali mu ggulu era tuba tukola emirimu gye. Wano ye Mary yali amugamba nze ne taatawo tubadde tukunoonya, ate Yesu ng'agamba tomanyi nti mbadde nina okuba nga nkola emirimu gya kitange? Nakyo kirina amakulu. Wano wonna byali byogera ekibeerawo ng'otandise okukula mu mwoyo ng'ozudde omwana wa Katonda. Ensi kyeraba, kyerowooza, ensi gy'ekulowooleza si gy'obeera. So ng'abantu bonna baalisuubidde nti Yesu, Mary ne Joseph be basinga okumanya Yesu gy'ali. Naye laba akaseera kaatuuka nabo nga balowooza ali nabo, naye nga tali nabo. Ate nga tebakimanyi nako nti tali nabo. Ako akaseera kaatuuka nga bo bennyini tebakimanyi nako nti tali nabo. Kati twogera ebigambo bino okwongera okutegeera nti nga tugenda okwogera ku by'okuliziganya Katonda n'okusaba nti bw'oba tolina mwana wa Katonda, tolina ddoboozi lya Katonda, tolina kigambo kya Katonda. Olina kusooka kufuna ekigambo kya Katonda. Era olaba nti wano baali boogera ku kukula mu mwoyo. Era olaba emu ekyawandiikibwa ekijjayo ekyongera okukiggyayo, Luka 2:52. Yesu n'akula mu kumanya, mu kigera. Kati ekigera kino tuddamu kiwulirako ate. Ne baddamu ne bakyogerako mu Beefeso 4 olw'ekkumi n'essatu, ffenna paka we tunaakula paka mu kigera kya Kristo mu bujjuvu bwe. Bino byonna byali lugero nga birina kye bitegeeza. Kati ebigambo bino eby'okuwuliziganya ne Katonda, bantu ba Katonda abalungi, eky'okuwuliziganya ne Katonda, oba oba nti n'ogamba nti ogenda kusaba owuliziganye ne Katonda, kibeera mu mwoyo si mu mubiri. Newankubadde abantu bangi bagamba njagala gendako ku kyaki kusaba, ndudde ogendako ku kyaki okusaba, nga kyategeeza aludde okuwuliziganya ne Katonda. So nga wonna w'obeera, ye sitaani ky'ayagala omuntu alowooze nti w'abeera eri mu kizimbe olwo awuliziganya ne Katonda. Ate bo abasitaani babatendeke nti wonna w'obeera osobola okuwuliziganya nabo ne baba nga bawuliziganya. Kati ate ffe babeere batuteekemu endowooza nti aa bw'obeera ku kyaki olwo ogenze kusaba. So nga Katonda tumusinza mu mwoyo ne mu mazima. Wonna wonna w'obeera oyo kubanga emmeeme emmeeme si mubiri guno emmeeme emmeeme eno gy'olaba y'erina okuwuliziganya ne Katonda. Kati emmeeme eno okuwuliziganya ne Katonda erina okusooka ebeere mwoyo, omwoyo gwogere n'omwoyo kuba Katonda mwoyo. Kati emmeeme eno Katonda gy'ayagala era tuli ba soul winner n'ekigambo kya Katonda kyonna kyonna kigenderera kuwangula mmeeme era buli bye tulaba mu byonna bye tusoma byagenderera kuwangula mmeeme era Katonda yali ayogera na mmeeme. Ky'ova olaba Yesu agamba nti okusinza tumusinza mu mwoyo. Tategeeza mubiri nti gwe gugenda mu mwoyo, ayogera na mmeeme y'ezaalibwa omwoyo. Y'ezaalibwa omwoyo kati mu mwoyo yesinza Katonda nga naye omwoyo. Wesinza Katonda nga naye omwoyo. Era bingi nnyo bye tulaba mu Bible byayogerwanga mu ngero. Buli kigambo Yesu kye yayogera kyali mu lugero. Buli kikolwa kye yakola kyali mu lugero. Naye nga byonna bigenderera okuwangula emmeeme. Naye byali mu ngero okuswaza abagezi b'ensi batunule nga tebalaba. Era osobola n'okusangayo oli nga ye amanyi ye jjajja w'abalokole oba mu Afirika oba mu nsi yonna oba mu Uganda oba wa naye ng'ate bingi tabitegeera. Kati ebintu ebyo w'abiwulira biba bimwanise mu lujjudde nti ekyo ky'alowooza kiri mu mubiri naye mu mwoyo si bwe kiri. Era eggulu terimanyi nti ye jjajja w'abalokole oba taata w'abalokole oba abantu abo b'akulembera nga bw'alowooza. Kubanga amasinzizo mangi balina taata w'ekkanisa, balina maama w'ekkanisa, ebyo mu mubiri. Era abasinza, kankubuulire, kankwawulire abasinza mu mubiri oba abasaba mu mubiri n'abasaba mu mwoyo, kuba abantu baali ba mirundi ebiri. Naye abali mu mwoyo be batono ddala b'okusanga, batono ddala kubanga abo be bawuliriza ekigambo kya Katonda ne bakkiriza. Kati abatakkiriza beebo sitaani b'aziba amaaso. Ekyo, ekyoge, ekyo Pawulo ky'ayogera mu Bakolinso ekyokubiri nnya olwokuna. N'agamba oyo Katonda w'omulembe guno eyaziba entegeera y'abo, amaaso g'entegeera y'abo abatakkiriza, abatakkiriza, n'amuyita Katonda w'omulembe guno. Era n'okusaba kwennyini waliwo abasaba bo nga bali mu mubiri. Tugenda kutunula essaala Yesu gye yayigiriza we baamugamba nti tuyigirize okusaba. Tulabe essaala eyo tulabe n'abantu bye bakola. Kati waliwo enjawulo. Asaba ng'asaba mu mwoyo, asabira mu mutima gwe era aba asaba kulaga Katonda era yenna ye w'abeera mu mutima gwe aba awuliziganya ne Katonda. Atasaba mu mwoyo ng'ali mu mubiri, okusaba kw'amanyi ng'agenze mu kizimbe ne bakuŋŋaana n'asooka ayogera ennimi, ye olwo amanyi kati olwo era ekimutwalayo ku kyaki kusaba. Naye ono ow'omwoyo ye amanyi okusaba kubeera munda mu mutima gwe n'aggalawo eby'ensi n'atabirowoozaako. Yesu kye yali ategeeza nti yingira mu kisenge oggalewo. Abasaba mu mwoyo, oli abeera mu mwoyo ye ekisooka ababeera nga basaba mu mwoyo nga basinza mu mwoyo ne mazima balina emirembe beebaka nga baana bato. Kati ate abali mu mubiri bw'omugamba nti weebaka nga mwana muto aga tekisoboka muntu ki oyo omuntu omulamu kisoboka neebaka ng'omwana omuto. Naye twebaka nga baana bato abaakazaalibwa emirembe gye tuwulira. Abali mu mubiri mwaka ku mwaka aba anyeenya mutwe, Mukama kino, Mukama kiri. Era abali mu mubiri aba ne lisiti gy'asaba nnene bw'eti. Abali mu mwoyo basaba ekintu eki Kristo okukula mu bo. Baategera kye ky'omuwendo kyokka, kye kiramu mu ffe, kye kigambo kya Katonda, kye kibeerawo n'omubiri guno nga guvuddewo. Abali mu mubiri balina lisiti y'ebintu bye basaba ebiyitirivu, era abasaba mu mwoyo bo bamanyi Kristo. Ye Ameeni y'ayogera naffe. Abali mu mubiri balina lisiti y'abasajja ba Katonda abayitirivu, sobola okugendako owoono, sobola okugendako ewooli, ate oli n'abakyalira. Kati bo bya njawulo. Kati abantu bwe balaba balowooza bonna kye kimu. Naye ensigo zonna ziri mu kkula. Ku makungula we bagenda okukwawulira. Oyo alina Kristo, ensigo nga kye kigambo kya Katonda egenda kukula paka ku bujjuvu bwa Kristo. N'oli alina obulimba naye bugenda kukula mu ye, yeewuunye nga bulijjo ekikula mu ye kirina n'amayembe bulijjo tamanyi. Kati ono asaba mu mubiri ye, ye waba ye aba ayagala nnyo amanye oba asaba essaawa mmeka, asabire wa, ki ky'aba asaba, asaba atya, ki ky'aba asabira. Era abasaba mu mubiri ye ekimuleetera okusaba bizibu ebimuba bimwetoolodde embeera, n'agamba Mukama njagala solution, Mukama njagala kino. Abali mu mubiri n'okusaba bangi basaba kubanga aba ku musaala nga baamulonda nti gwe gw'okulira ba intercessor, ssaawa bwe ziti gw'osooka, oli n'oddako, oli n'addako. Kati ye aba akikola ng'ali ku mulimu, ng'amanyi w'atajje bayinza ekifo ekyo kiwa omuntu omulala. Naye ono ali mu mwoyo tasaba kulaga muntu yenna, wonna wonna w'obeera. Abeera mu mwoyo okusaba, asaba kusinziira Katonda yamulagira kati saba, saba bw'oti. Tagenda bugenzi n'agamba naye kati, aa, amala kiwulira muli nti kati ye ssaawa ate kansabe bwe nti. So ng'ali mu mubiri okusaba ye kw'amanyi kwe kusaba n'asabira essaawa nnyingi n'atuuyana n'akozesa amaanyi mangi olwo n'agamba mutuufu nsabye. Natandise essaawa bwe ziti ne bwe ziti n'asaba oba ye n'atuuyana nnyo nnyo olugoye lwonna entuuyo n'amanya mutuufu eno essaala. N'akozesa amaanyi n'emikono n'agiwuba n'asamba wansi amanyi eyo ssaala y'amaanyi. Ali mu mubiri sitaani amusekerera. Nga n'oli aweereza sitaani asobola okutuula wali. Ye mu mutima gwe n'atandika okuwuliziganya ne sitaani n'ebigenda mu maaso n'abatunuulira bw'ati ng'alaba bali mu mubiri. Naye ono asaba mu mwoyo, ogenda okusaba omwoyo asooka kukulumiriza nti kati saba. Ne bw'oba waakava okusaba akulumiriza muli, ne bw'oba otudde mu bantu oli mu takisi munda mu ggwe oba owuliziganya ne Katonda nga teri n'amanyi nti osaba okuggyako Katonda. So ng'ono ali mu mubiri bw'atandika okusaba baneighbor tebayinza butategeera. Batandika okuwulira okukuba mu ngalo okw'amaanyi, wabeerawo ekiraga. Naye ono ali mu mwoyo ekizibu kye kiri kimu kyokka kyokka Kristo okukula mu ye teri kirala. Mu mwoyo ffe kye twagala kukyusibwa tube kukyusibwa ekitangaala kyaffe kyake tweyunge mu bwakabaka obw'ekitangaala. Ate abali mu mubiri balina lisiti ebintu bye baagala, Mukama ennyumba, Mukama emmotoka, dededede, era bye baagala n'abo mu basabo mu nsaasi bye banoonya, n'Abachina mu zi temple, n'Abayindi ne baani bonna bye banoonya bye bimu. Wabula abali mu mwoyo banoonya kukyusibwa kitangaala, bwakabaka bwa Katonda. Ekyo kye kitali mu Basiraamu, kye kitali mu Bakatuliki, kye kitali eri mu nsaasi mu masabo, tebanoonya bwakabaka bwa Katonda. Kati ebintu ebyo bya njawulo. Omuntu ali mu mwoyo okusaba, si ggwe ogamba nti kati kansabe, osooka kuwuliramu ggwe omwoyo ng'akulumiriza nti kati saba. Era w'okiwulira muli mwoyo ng'akulumiriza kati saba, bw'otawaayo kadde awo n'osaba, munda mu ggwe osigala kikulumiriza. Era ogenda okulaba ng'oluusi n'omuze gwe wawangula nga gukomawo. N'ogamba lwaki gukomyewo, n'ojjukira mu mutima Mukama yakulumiriza saba n'otasaba, n'otegeera kye kyakunafuyizza. Naye ng'eyo nkolagana yo ggwe ne Katonda gw'abimanyi wekka, gw'abimanyi. Era bw'oba nga tosabye nga Katonda akugaye saba mu mutima gwo, ogenda okulaba ng'omaliriza oyagala kutunuulira buzannyo bwa nsi, n'ogaana naye kazannyo kano nali sikalaba, n'otegeera wali Mukama bwe yagambye saba, ye yabadde akugamba nga ye ssaawa. Kati ekyo we kibaawo n'omanya buli Mukama lw'aŋŋamba saba muli nina okusaba, naye nga n'okusaba kwennyini osaba munda mu ggwe. Ate n'ekirala ekikulu ennyo nti buli lwe tusaba erina kuba Lord's Prayer. Kristo alina okuba nga y'asaba. Era waliyo abagamba, yii, kati buli kiseera nnaasaba Lord's Prayer? Kankubuuze, bw'aba nga Mukama si y'asaba mu ggwe, ani aba asaba? Kuba oba ogamba si Lord's Prayer, kati prayer y'ani? Ng'ate Kristo ye mutabaganya waffe ne Katonda yekka. Nga bwe tulaba mu Timoseewo ekisooka bbiri olwokutaano, omutabaganya w'omuntu ne Katonda ali omu ye Kristo. Kati gwe oba oyagala kusaba ssaala nga si Kristo yali mu gisabamu gwe ayogere ne Kitaffe, n'ogamba sigenda kusaba Lord's Prayer. Kati bw'oba nga si Lord y'asaba Kristo mu ggwe, olwo ani aba asaba? Aba Sitaani. Kati ye Sitaani ayagala kibeere mu bantu bagambe, ah, essaala eyo nkadde nnyo ate ndowooza emanyiddwa nnyo. Kati ggwe Sitaani ng'ayagala olowooze nti omanyi nnyo by'oyagala okubuulira Katonda okusinga Kristo. Era munda mu gwe n'ogamba essaala yo si gye nja okusaba. Naye ate ye yatugamba musabe bwe muti. Kati w'okizuula nti ekizibu kyaffe kiri kimu kyokka kukyusibwa twambazibwe ekitangaala, n'otegeera buli lwe nsaba, Kristo mu ffe y'alina okuba nga y'ayogera ne Kitaffe kuba gwe tuyitamu. Era essaala eyo w'ogisaba, buli kimu kye twagala etandika na kugamba Our Father in Heaven. Etandika na kulaba nti tulina Kitaffe omu ali mu ggulu w'otandikira. Kati okuwuliziganya ne Katonda, Kristo mu ffe y'aba awuliziganya ne Kitaffe. Iffe emmeeme tesobola kutuuka eri Katonda, erina kusooka kuzaalibwa mwoyo. Kati omwoyo oyo ye mwoyo wa Kristo akula mu ffe, y'ayogera ne Katonda. Buli lw'owuliziganya ne Katonda alina kuba Kristo nga y'ayogera. Ky'ova olaba ogamba amiina ng'omaliriza ng'oli mu kutegeeza nti amiina y'oyo y'ayogera era gwe gw'owulira. Ffe Katonda tetumuwulira, Kristo y'awulira Katonda, ffe tuwulira Kristo. Era ye aba agamba obwakabaka bwo bujje. Y'ensonga lwaki aba agamba Kitaffe ali mu ggulu, kubanga ggwe ne Kristo mwogerera kumu, mu ye mwe ffenna mwe twogerera. Kuba waalibadde ogamba Kitange, naye agamba Kitaffe, ne Kristo yalibadde agamba Kitange, naye olw'okuba ggwe naye agamba Kitaffe, ne mwogerera kumu. Ye y'asaba, kati ffe ne tulyoka tufuna enkolagana ne Kristo. Ne olwo ne tuba nga ffe tuli mubiri gwe, nga ye mu ffe y'ayogera ne Kitaffe, nga ye y'aliwo. Kati oyo Kristo mu ffe kye kitangaala, kye Kigambo kya Katonda, bwe bulamu. Bwe bulamu, Kristo mu ffe bwe bulamu, era gwe mugga ogw'obulamu. Kati nga tugenda okusaba, olina kusooka kiwulira munda mu ggwe omwoyo ng'akulumiriza nti kati saba. Era omwoyo yakulumiriza saba bw'oti. Era okikakasa nti abali mu mubiri Kristo si y'aba asaba, babeera bagamba Katonda, renti, Mukama, embaga yange. Kati weebuuze Kristo mu ggwe y'asaba Katonda embaga? Sooka okyebuuze. Tolinda kutuuka wali akugambe nali saakumanya nga byonna bye wayogera nga byali mu mubiri, kati ate nga ne byogera mu mwoyo ate biri eri wa Sitaani. Ye Kristo y'amanyi Kitaffe ky'ayagala, ffe tuyita mu ye. Era w'ozuula Omwana wa Katonda mu ggwe, Kristo, n'ofuna emirembe ng'egy'omwana omuto. Toyinza kugamba simanyi otulo twambuze, toyinza kugamba simanyi neeraliikirira kino. Buli kimu ensi oba otandise okulaba nti bino eby'ensi bigenda kuggwaawo, tebirina makulu, oba ozudde ekyaddala. Kati ekyaddala we kijja, ebitali bya ddala bivaawo. Bivaawo. Era abasaba mu mubiri bo basaba lwa mbeera ebeetoolodde. Labira ku Yobu. Yobu teyasaba lwa mbeera eyali emwetoolodde, olw'okuba omubiri oba alina amabwa, olw'okuba afiiriddwa ebintu bye. Ah, si kye kyawalirizanga Yobu okusaba. Wabula Yobu ye yanywezanga Katonda nkolagana ye, ng'ebyo si by'atunuulidde. Bantu ba Katonda abalungi, eno ensi muliwo abali mu mwoyo n'abali mu mubiri. Naye n'abali mu mubiri balowooza be balina omwana wa Katonda. Nga bw'olaba Joseph yali atambula ne Mary, naye basalawo okugenda e Yerusaalemi lwe bategeera nti oh, omwana tetuli naye. Yesu ye ng'asigadde Yerusaalemi, ye ng'awo w'abeera w'asangibwa e Yerusaalemi. Yerusaalemi nga kitegeeza akasozi, kitegeeza Katonda w'asangibwa. Mu kigambo kye, mu kigambo kye ekyo nga mwe tutegeerera Katonda mu mwana we. Mu mwana we mwe tutegeerera Katonda. Kati okusaba, sooka otegeere emmeeme, otegeere erina okuzaalibwa omwoyo, oleme kusaba na kukuba bufaananyi na kuteebereza. Kubanga onaba totegedde ekyo, ogenda kumaliriza bakukulembedde ng'oli mu kusaba ssaala, osabira balabe bo, kino kibatuukeko, kiri kibatuukeko. Olwo Kristo si y'aba asaba, naye w'okkiriza Kristo mu ggwe asabe, ye Kristo ayagala Kitaffe ky'ayagala kikolebwe ku nsi ng'ekikolebwa mu ggulu. Ky'asaba leero, ky'asaba n'enkya, ky'asaba ne luli. Kati essaala etuuka ewa Katonda ye mwana wa Katonda nga yayogera ne Kitaffe, si ffe. Era w'omala okuzuula ekitangaala ekiri mu ggwe n'otegeera ye Kristo, lw'otegeera nti, oh, ekitangaala kino buli lw'ogenda osinze Katonda, kitandika okukwatagana n'obwakabaka bw'ekitangaala bujje nga bugoberera ekitangaala ekiri mu ggwe. Ne bamalayika balaba ekitangaala ekiri mu ggwe nga bwe bulamu. Kati ffe tetulina kubeera awo tweteeketeeke tugambe nja kusaba ku ssaawa bwe ziti, male nsabe ne bwe ziti, male nsabe ne bwe ziti. Tusaba ng'okwagala kwa Katonda bwe kuli. Bw'akugamba mu ggwe nti kati saba, n'oba wakasaba n'oddamu, n'oddamu, naye nga munda mu ggwe omanyi nti Kristo mu ggwe y'ayogera ne Kitaffe, era ayogera ng'okwagala kwa Kitaffe, as the will of God, si okwagala kwaffe. Kati obeera mu mubiri osaba kwagala kwo, n'omusaba poloti, n'omusaba kino, naye bw'ozuula Kristo ogenda kwesanga ng'essaala yo zaakyuka, nga tokyasaba simanyi Mukama kino, simanyi kiri, simanyi kiri, nga kyokka kyokka ky'oyagala Kristo kkula mu ggwe omwana wa Katonda, akule, tukule ppaka mu bujjuvu bwa Kristo, nga ggwe ky'oli, n'oli ky'ali, n'oli ky'ali, bamalayika kye bamanyi, eggulu lye bamanyi, kye bamanyi. Olwo abali mu mubiri bo nga bali mu kusabira eby'ensi, kuba wabaayo oli nga Asha ye ng'ali mu kusaba, abeera assistant pastor, asaba bw'ati, omulala ng'asaba bamusindike ku branch y'obuweereza agende eri. Bantu ba Katonda abalungi. Abali mu mubiri basaba kusanyusa bantu na kulaga bantu baliwo. Abali mu mwoyo basaba ng'okwagala kwa Katonda bwe kuli. Kati okusaba kuwuliziganya omwana wa Katonda ne Kitaffe. Okuwuliziganya tekuba wakati wo ne Katonda, kuba wakati w'omwana wa Katonda ne Kitaffe. Ffe tubeera mu mwana wa Katonda, ffe tubeera mubiri gwa mwana wa Katonda, tuli mu mubiri gwa Kristo. Era tutunuulire essaala Yesu Kristo gye yatulagira okusaba eri mu Matayo 6, tandikira oba nga ku lwokubiri awo. Matayo 6, ojja kulaba nti Yesu yali annyonnyola engeri gye tuli, biki bye tulina okugamba nga twogera Katonda, nga ye yennyini y'abyogera, ng'ayagala ye byennyini by'ayogera asigale nga y'abyogera munda mu ffe, ffe nga tuli mubiri gwe. Era ng'alaga nti n'oba olina ky'okola, tokikola kulaga bantu, wabula laga Katonda. Olaba Matayo 6 olwokutaano walaga nti togenderera kulaga bantu mu public, naye olina okuba ng'olaga Katonda. So ng'ensi yo eri mu kutendeka mu mubiri olage bantu, n'oba olina ky'ogenda okuwa, oba olina ky'oyagala oba kyonna kyonna, bakugamba wandiikako n'ennamba yo ne ssente naki naki, olage abantu nga tebafuddeeyo oba gye wavudde waka walese muliraanwa wo talina kyakulya, naye ng'abadde olina omuleka nga talina kyakulya, ogende olage ensi yonna yonna nti oli mu kuwaayo. So ng'ate singa muliraanwa wo ne waali muwadde bubi budde n'omubuulira Katonda n'okola ki, oli mu kupapa obudde tebukuleka ogende mu kizimbe mukuŋŋaane, naye nga muliraanwa wo tofuddeeyo kujja kuwangula mmeeme ye munnyonnyola kino na kino, wabula ye amanyi kimu, ggwe osabira ku kyaki y'egindi era gundi ye musumba wo. Kati byawukanira ddala ne Yesu bye yatugamba, byawukanira ddala. Eno gye babagambira nti bannaye buli omu wanika ekiweebwayo kyo. Ye Yesu yagamba nti omukono guno we gugaba ne guno guleme kutegeera. Ate ne bagamba muwanike, buli omu awanike waggulu. Akabonero akalaga nti kye bakugamba Yesu si kye yaliyogedde, si tegeera ayogera ekyo ye Sitaani. Ali mu kukola ekiri opposite n'ekya Katonda. Matayo 6:6, Yesu ye n'agamba nti genda munda mu kisenge kyo weggalireyo, ategeeza mutima, n'agamba ggalawo oluggi. Ky'ategeeza totunuulira bikwetoolodde. Jjukira w'oggulawo oluggi olaba ebweru abayitawo, kati agamba ggalawo amaaso go, amatu go, ebikwetoolodde tobifaako. So ng'ate eno mu bizimbe oli mu kuwuliriza oli by'ayogera, nkutula, mukutula, oli mu kukoppa bigambo, oli waga mukutula njegera ako n'okayiga, bw'ayogera kano nkutula, nkola byonna byonna n'obiyiga. Kati ggwe ekifo ky'okuggalawo oluggi ate walugguddewo bugguzi. Ate ye Kristo n'agamba saba mu kasirise, saba mu kasirise. Olaba Matayo 6:7 n'agamba toddiŋŋana mu bigambo ng'osuubira ojja kuwulira olw'ebigambo bye ebingi. So ng'ate eno mu bizimbe bali mugamba sibawulira, musabe sibawulira, gundi eddoboozi nga terivaayo. Yesu agambye saba mu kasirise mu mutima. Tekitegeeza nti ojja kuwulira olw'ebigambo bye ebingi. Ate eno mu kizimbe nga bagamba genda mu maaso, eddoboozi teekamu amaanyi, tetukuwulira. N'oteekamu amaanyi, naye Kristo agambye mu kasirise. Matayo 6:8, Yesu n'agamba nti Kitaffe amanyi by'oyagala nga tonnaba na kumusaba, agambye abimanyi. Yesu w'agambye abimanyi. Naye ggwe okoze lisiti y'ebintu nga 40 by'oyagala omubuulira, Kristo agambye abimanyi. Ekigambo kya Katonda kiri kimu, si bigambo. Kristo kye kigambo kya Katonda, si ebigambo, naye ekigambo. Ky'ova olaba bayinza okugamba mugende mu kyalo mulime ebijja, mu mutima ye Katonda ateekamu ekigambo kimu, togenda, ebyo si bya Katonda. Ggwe ekyo kyokka kyokka ne bakunyonnyola, ne bakunyonnyola, ggwe n'ogamba ekyo si kya Katonda, sijja kugenda. Era atamanyi ssaala eyo ya Mukama waffe, ojja kusoma Matayo, Matayo ssuula 6, va ku lunyiriri lw'omwenda paka 15 awo wonna. Ojja kwongera okutegeera essaala ya Mukama waffe gye yayogera. Kati essaala eyo Kitaffe awuliriza mwana we, n'olwaleero oba osaba, Kristo mu ggwe y'alina okusaba essaala eyo. Kati buli lw'osaba ebibyo ng'omuntu eby'omubiri, n'otandika okusaba Mukama gundi empalana z'ettaka ze tulimu ne dedede ne gundi, olwo ebibyo ng'omuntu si Lord's Prayer. Ate waba nga si Kristo y'asaba mu ggwe, oyo aba Sitaani y'aba ali mu kubyogera. Tebakulimbalimba n'ogamba Lord's Prayer gye naasaba yokka yokka. Kitegeeza ebigambo byonna by'okozesa kitwale nti Kristo bye yaliyogedde. Kitwale nti Kristo bye yaliyogedde. Kati buli ky'osaba manya nti ky'osaba Kristo naye kye yalisabye. Ekyo kirowoozeeko osigale ng'oli mu within the Lord's Prayer nga it's the Lord y'asaba mu ggwe. Emmeeme y'esaba. Ate emmeeme okusaba erina kusooka ezaalibwa omwoyo. Era ekigambo kyonna kyonna ekyogerwa kiba kigendera kuwangula mmeeme. Ekigambo kyonna kiba kigendera kuwangula mmeeme. Kati teweetegeka n'ebigambo eby'enjawulo by'onaasaba n'oba ng'olina ebigambo bye wakwata naddala nga bakuyise oli mu bantu n'ogamba nkutula kino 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 kino. Leka oyogere Kristo bye yaliyogedde. Era ekigendererwa kyo kibeere kya kuwangula mmeeme, si kuwangula mutima gwa pasita n'abeetoolodde bagambe mutuufu ono mukyala asaba, yatandise ssaawa bwe ziti, ate ayogerera ddala ddala ddala. Genderera kusanyusa Katonda. Buli muntu aliyimirira mu maaso ga Katonda bw'omu. Naye waliwo Kristo b'agenda okugamba mu maaso ge, sikumanyi, bagambe tetwagobanga emizimu, tetwakolanga kino na kino, abagambe sibamanyi mugende eri mmwe aboonoonyi munve mu maaso. Okusaba kubeera mu mwoyo ate kisinziira ku nkolagana yo ne Katonda n'oba ng'owuliziganya nga munda mu ggwe omanya kino Katonda yali mu kiŋŋamba wano kankole. Ekyo ekikuwa emirembe nti ensi ne weeyogera ebigambo ebifaanana bitya, w'oba owuliza okuva eri Katonda ggwe oba mugumu. Ggwe oba mugumu Kristo oba omulina. Ggwe Kristo oba omumanyi. Abalala gye bagambira nti kangende mbuuze Mukama, ggwe buli lunaku nga Katonda oyogera naye. Ggwe oyogera naye. Abalala bagamba nze ngenda kubuuza Mukama kuva January paka December, gwe nze ngenda mubuuza, kangende mbuuze Mukama. Naye nga Mukama buli lunaku oba owuliziganya ggwe naye. Bantu ba Katonda balungi, okusaba buli lunaku ffe tulina okuba nga tuli beetegefu okusisinkana Kristo. Buli lunaku lwonna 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 tulina okuba nga tumanyi enkolagana yaffe weeri ggwe ng'omuntu ne Katonda. Era Christ ye Prince of Peace, emirembe giva ku ye. Buli lw'oba nga tolina mirembe mu mutima gwo, oli mu kweraliikirira, oli mu kino, kabonero akalaga nti taliiwo. Kubanga ye ye Prince of Peace. Kati obeera otya nga tolina mirembe ate ng'olina Prince of Peace? Okakasa olina Prince of Peace oba olina ddiini? Christ ye Prince of Peace, n'obeera naye ate nga tolina mirembe. Ddala oba olina Prince of Peace? N'obeera ne Kristo ate kuva January paka December oli mu kwegobamu emizimu, ogoba guno, ogoba guli, ogoba guli, ng'ekitangala kiri mu ggwe. Ekizikiza n'ekitangala ky'otegeeza byonna biri mu ggwe, kuba ogamba olina Kristo omwana wa Katonda. Ate ogoba guno muzimu, weegobamu guno, weegobamu guli, ebirooto ebibi. Kati ddala ki ekikulimu, kizikiza, kitangaala? Kati okusaba tuwuliziganya ne Katonda buli, buli, kwega buli kati, buli kaddakiika konna ggwe oba omanya Mukama agamba kino. Kubanga kuwuliziganya, kubanga buli kiseera aba akugamba kino. Sigamba nti ggwe ogenda n'ofukamira n'oyogera no nga ye takuddamu. Aa, osobola okuba ne mu mirimu gyo ng'okola n'ensi era bw'oli busy emirala, naye nga mu mutima gwo Mukama akugamba wano kola bw'oti, wano tunula eno, wano tambula. Muwuliziganya, muwuliziganya. Munda mu gwe n'omanya wano Mukama nkole ntya. Bw'osanga ky'otategedde ne weebuuza Mukama wano Kristo yalikoze atya. Munda mu ggwe n'akulaga ali mu ggwe nti a wano nze nina kukola bwe nti, n'okola ekyo. Ensi ne weekugamba nedda yita wano, ggwe oba owulidde akulagidde. Ggwe oba owulidde akulagidde. Kati ye Kristo bw'abeera mu ggwe n'owuliziganya naye, ye ky'akugamba naawe ky'ogabanako n'omulala. Kati oli atawulidde eddoboozi lya Kristo y'agamba bannange, wulira ekigambo ekyo ky'atugambye. N'awulira obulamu mu ye, kuba awulidde ekigambo ky'omugambye nga Kristo yakigambye, n'awulira obulamu n'agamba banne kino ekigambo nga kirala. Kati Kristo ye ekigambo ky'atugamba si kya mubiri na musaayi. Kristo ky'ayogera tekituweebwa mubiri na musaayi. Aa, so abali mu mubiri bye boogera bye basaba bya mubiri na musaayi, bye basaba era bye bamanyi. Ne Katonda gwe boogerako owaabwe wa mubiri, era ne Yesu gwe boogerako obufaananyi bwe bakuba bwa mubiri. Kyova olaba bayinza okunnyonnyola Yesu naye nga gwe boogerako bambi nga bo balina obufaananyi obw'oli ow'omuganga wa mubiri. Kati okuwuliziganya ne Katonda kibeera munda mu mutima gwo. So ng'oyo atakirina ajja kudduka asome obutabo bwa theology bwonna abumaleyo, asabe akatabo, asome akatabo k'omusumba gundi, agende agule akagundi, agende agule akagundi, kuba mu ye tawulira Katonda ng'ayogera naye. Kati ayagala okusoma obutabo bwabo bw'alowooza nti Katonda bwogera naye, naye nga Katonda naawe ayogera nga naawe, naye ggwe tonnawulira. Katonda ky'atuwa ffenna kye kimu. Ensigo gy'asimba y'emu ekigambo kya Katonda, wabula ensigo endala ne zivaamu 30, endala ne zivaamu 60, endala ne zivaamu 100, naye nga ffenna ensigo y'emu bw'eti. Naawe ayogera okubikkulirwa wawulira nsigo kigambo kya Katonda. N'oli abiwakanya naye yawulira. N'oli kwega ensigo yali emu, naye erabirirwa etya munda mu ggwe esobole okuvaamu endala 30, endala 100, endala 60. Enkolagana yo ne Katonda. Waliwo n'alaba message zino n'alaba eddakiika ana oba ssaawa n'agamba biki bino bye mpuliriza. Kati ate waliwo n'awuliriza n'alaba nga message ebadde na nnyimpi n'agiddamu n'emirundi emeka n'emeka. Kati kitegeeza ensigo w'ejja endabirira yaayo bw'egudde n'obugimu bw'ettaka kikulu. Ensigo kye kigambo kya Katonda. Ensigo eyo esimbibwa mu mitima gyaffe. Okwagala, okwagala kukola nga ebigimusa ekireetera ensigo n'ekula mangu. Okwagala kukola kinene nnyo. Ate okuwuliziganya ne Katonda kwa kinnoomu. Buli lw'obaamu embeera yonna ng'oyagala osabe kulaga bantu, kulaga akuliraanye, Sitaani aba ali yakuwambye dda, era omwana wa Katonda oba tomuyina. Sitaani aba yakuwambye dda. Buli lw'osaba ng'osabira mu kutya. Osabira mu kweraliikirira renti, Mukama kino, era ojja kulaba ababisaba mwaka ku mwaka kyalimu kyekyo, kyalimu kyekyo nge connection yokka gy'alina ne Katonda amanyi musumba we era wamusemberera alaba nti asemberedde Katonda. Era ye aba amanyi essaala etuuka ewa Katonda ye gy'asaba nga mpanvu nnyo n'akoowa nnyo n'akyusa eddoboozi n'aba nga takyasobola na kwogera, aba amanyi mutuufu kati nsabye, n'amaanyi ne gaggwayo n'ebigambo ne bibula n'atandika kwega n'afuna ekigambo kimu ekyo nga kyaddiŋŋana kyokka kyokka. Olwo akamwa kakooya omubiri, ate omwoyo gwo gulina obusobozi obusinga omubiri. Kati Katonda ayagala tumusabe mu mwoyo si mu mubiri. Bantu ba Katonda abalungi, obwo bwe bubaka bwe tugabanye ku kuwuliziganya ne Katonda. Kristo mu bikolwa bye ne mu byeyogera yalanga dda ekiribeerawo wano ku nsi. Walibeerawo ekkanisa ey'omubiri n'ey'omwoyo. Naye ey'omwoyo y'esinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima, eba ewuliziganya. Ekkanisa gye njogerako ye ggwe, ggwe mu mutima gwo, ggwe ekkanisa. Ggwe ekkanisa. Kati buli akyalina taata w'omwoyo ow'omubiri nti ye taata w'omwoyo, ne bino bye twogedde tagenda kubitegeera n'aka. Kubanga already ali mu kizikiza, buli ali mu ddiini tagenda kutegeera n'akamu. Bigenda mumuyitako. Buli ali mu ddiini tagenda kutegeera n'akamu byonna byonna bye twogera tagenda kutegeera. Nga bw'olaba Joseph, kankubuulire, Joseph ne Mary bwe baali batambula nga bagenda e Yerusaalemi, bagenda okutambula, bagenda okutambula nga bava e Yerusaalemi bwe bati Yesu ate ye asigadde, bagenda okulaba omwana tebamuyina. Lwe bakizuula naye ng'ate batambudde olugendo luwanvu okulaba omwana kyabatwalira ennaku 3. Kyokka ne baagenda ne balaba omwana era Yesu bye yayogera tebaabitegeera. Olaba mu Lukka bbiri olwataano, Lukka bbiri olwataano, tebaategeera Yesu bye yayogera. Tebaabitegeera kuba ye Mary ng'amugamba nze ne kitaawo tubadde tukunoonya. Ate Yesu abagamba temumanyi mbadde nina okubeera mu nnyumba ya kitange nga nkola emirimu gya kitange. Kati olaba mu Lukka bbiri olwataano tebaabitegeera Yesu bye yayogera. N'olwaleero bino bye twogera waliwo atabitegeerera ddala, ate waliwo agamba kanziremu mpulirize neekenneenye nga ekigambo buli lw'awulira alina ekipya ky'awulira. Mukama abakuume, mwebale kumpuliriza.